Omukulu Bobi Wine akyagendera ddala maaso okulabisa jeno Yoweri Tibwabura Museveni ate matu obunkenke bweyongedde mu kibiina ekya National Unity Platform. Oluvannyuma ate olw'omukulu Bobi Wine okuteekawo embeera ku mukulu atwala kye bayita oba muyite Leader of Opposition Mathias Mpuuga ng'entabwe matu ate eva ku mukyala Speaker Anita Among. Ku PROJOURN Media gwena gyosinziira okubanga te matu kumukutu ukuli na gamba subscribinga onyigena kade osobolo kubanga te tosubwa gulide liyona legenda maso mugwanga area Uganda. Atera matu ngabulijo Jordan Qatar Saudi Arabia Uganda Kenya Tanzania Burundi Rwanda tuba gamba. Mwebali kubanga te kumukutu kwemuli ensonga ziba za maulire video na gamba soko jilikinge ojiulire paka lwegwako olu komentinge. Yes, ate mwatu embeera yeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olw'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi okutabanguka oba okuva mu mbeera ku mukulu amanyiddwa nga Mathias Mpuuga. Abakulu bano ekyabajje mu mbeera kwe kuba nti okusinziira ku Bobi Wine nga ye omuntu eyeewaayo okulabisa jeno Yoweri Tibwabura Museveni omukulu ono ate mwatu yateekawo embeera n'abagamba ebintu by'okwatagana ne bana abasajja mwatu oyinza okwekanga nga bakuguliddeyo era n'abalabula n'abagamba obuteetantala kukwatagana na bano basajja mu bintu ebimu oba ebirala. Era mu mbeera eyo ate omukulu Mathias Mpuuga ye bino byamuyitanga ku matu olw'ensonga nti atandise okubuildinga enkolagana eri ey'omutawana omwereere n'omukyala Speaker Anita Among to an extent nti oluusi decision eza opposition ezimu ate mwatu zibera influenced by the speaker. Ekintu ekikyanyiziza Bobi Wine ate sources ezenjawulo eri munda ezigamba nti omukulu ono aina fan base oba aina base jagezako okuzimba nga ye ng'omuntu Mathias Mpuuga era nga mu kino waliwo kye bagala okuteekawo naddala mu Buganda Kingdom bagezeko okubanga ye ne Katikkiro bagezaako okusuula Bobi Wine asobole okubanga ate mwatu kubaako ku bo asobola okustepping up ku ky'okubeera president w'ekibiina kino nga Bobi Wine bamuyise mabega. Ng'ovudde ne kwekyo ku bano ababiri ku mayiga n'omukulu Mpuuga kulina okubeerako agenda obeera ku ballot paper mu 2026. So details ekyali nnyingi naye ng'abamu ku bagambye Bobi Wine ebintu bino bavuddeyo ne bamugamba agezeeko kubanga ate ateekawo gy'osennyonyi abirenga yatwala ensonga ya Leader of Opposition. Ebintu bikyali bya bunkenke ate bikyali bya munda wali mu nkambi ya NUP na ye fe tulinze tujja kuba tukuwa updates zona eziba zivudde side eyo naye ngate omukulu ye Bobi Wine alagidde ddala obusungu olw'ensonga nti tayagala muntu yetantala na kuwatagana na bano basajja olw'ensonga nti ye amanyi kye bazze bakola ate amanyi kye basobola okukola bano bayinza okubiyita nti byakusaaga naye ngate mwatu batuto obulamu bw'abantu bangi ate nga bakyayongera okugula n'abakulu abalala mu bibiina nga ekya NUP ekisobodde okubanga ate kibafuukira akayinja mu ngatto. Kale ku PROJOURN Media ate mwatu muzikirize nkome wano naye nga nkomawo buli luvannyuma lwa ssaawa emu mbateereyo story bwoba tusubscribinze ate oyinza okusubwa.